Honorable members. Olukiiko olw'okuntiko lwa Palamenti oluyitibwa Palamentary Commission oluvunaanyizibwa okulaba ng'emirimu gya Palamenti gitambula bulungi ssaako n'okulambika ensako y'ababaka ba Palamenti nga kw'otadde n'obuvunaanyizibwa obulala. Ekifo kya komisyona kijjirako ebintu eby'enjawulo omuli woofiisi eyawukana ku y'ababaka abalala, emmotoka esasulirwa amafuta buli mwezi, ddereeva asasulwa Palamenti, omuyambi mu by'obufuzi asasulwa Palamenti, abakozi abalala babiri abasasulwa Palamenti. To a father, a political assistant recommended by the commissioner, he or she must be a university graduate. Father, a monthly honoraria. Father, two domestic servants. Bino byonna omubaka munisipaali y'Emityana Francis Zaake waakubifiirwa oluvannyuma lwa Palamenti okusalawo okumuggyamu obwesige ku kifo ekyo. Mu byafaayo bya Palamenti ya Uganda, Zaake yasoose okuggyibwamu obwesige nga kaamisona. Mu kiseera kino oludda oluvuganya lulina okuwaayo erinnya eddala eri omuntu agenda okudda mu kifo kya Zaake, kyokka wabaddewo okwebuuza oba ng'ekibiina ki NUP ekyamusindika kiyinza okumuzzaayo mu kifo ky'ekimu. Kiri mu ludda oluvuganya kiri the highest kirina okuwaayo omuntu akiikirira ab'oludda olwo. Ruzi bwe zoogera tezitugamba muzze, yaani tezitugamba nti ono wetuba tumugobye temumuzza oba mumuzze, tezoogera ku ebyo. Omuntu yenna akasaba nga mubaka nti kw'otadde ne honorable Zaake abeera akolifayinga nti oli ni bw'aba ajjiddwayo era aba akolifayinga kubanga etteeka ligamba alina kubeera mubaka. Wabula Ibrahim Ssemujju ng'anda agamba nti enkola eyitibwamu okuggya omubaka obwesige kumpi erina okugobererwa omubaka y'omu okuzzibwamu obwesige. Mu Palamenti tugoberera mateeka n'enkola eya Palamenti eziri mu kago gwa Commonwealth. Era ky'ovola mu mateeka gafa ga rules aga Palamenti, bwe musalawo ekintu tekisoboka komezebwawo mu mwaka ogwo okuggyako ng'ababaka ba Palamenti ebitundu 2/3 2/3 nga bakikkiriza. Katonalebo Zaake asobola kudda nga Palamenti esaze because kati no decision ya Palamenti ng'etudde neegaa nti kiri kye twasalawo twekubye mutima katukitadde, kitali ekyo tasobola kudda ne banaaba mulonzi. Okuggya obwesige mu Zaake ab'oludda oluvuganya bakiraba ng'ekyakoleddwa okwongera okutiisa ababaka naddala ku ludda oluvuganya okwogera ku nsonga ezibaluma. Obuzibwawo kubaka kitegeeza nti buli anaanyiza Madam Speaker ajja musenkyalinga gira ne kati bingi byendi mu kwogera wano tibiyinza omunyiza n'asalawo nti senyonyi naye tumugyemu obwesige nga chairperson wa kusasi. Era zino ensonga tezigenda tutiisa era tezigenda tuziba mimwa, tetugenda kwogera ku ebyo ebituluma era ebiruma bannayuganda. Tujja kwogera ku nsonga nga bwe ziyimiridde nga bwe tuziraba mu Palamenti y'eggwanga n'ensonga eziri mu ggwanga lyaffe ez'abantu. Bano bakyakalambidde nga bagamba nti ebyakoleddwa tebyagoberedde mateeka era ng'essaawa yonna baliko kye bagenda okuzzaako. Mulimu n'ababaka abalonzi onanebo zaakogenda nga tebamanyi kye bamulondedde ne bagenda nti NRM tugenda kulonda ebanga mob. Ekibaddewo Palamenti ng'eyisiza amateeka nga tegoberedde ate mateeka. Yino mujjukira etteeka lya anti homosexual bill nga bwe baliyita baliyisa nga tebalina koramu nga tebalina nnamba ziwera. Walaba bagenda mu kooti ndegaani nedda mwakoze kikyamu. Jumakiriya, NTV kusawemu. The motion which is...